kali tuli ku lifestyle mwe bale tugoberera katusubire mu bulungi esala zongero genda maso tugeza okuba updatinga ku ebyo ebiba bikoleddwa oluusi gabera manyiga mwenga abantu base kinomu abera babikoze nolo kyo batino bebaza nokuba updatinga ku bibitu bya mtandiko etofali no mukono omwala jack chani unavyo nimba nyumiza nimba storage juzi iraga embera mwali sofa ola post ziyaraga ngayebaza katonda olokso kwanga mchusa omwalo no mumanye byamtukako byali byokusa kunsonga zo kuvako nga ye kubiso obuyaga bwamufukire ekizibu nebo mujira ko dala era na amale banga nga yavako ngatala bikakusini reason being ebiragalagala bimtu walaganya paka last year abantu ngabala mwe bavayo ne bamuyimiriram agenda kumaliza nga yambidwa paka byagende California jaba de asirikide okufuna obujanjabi yavana posting ifana alaganti embera simbi ne pozalaga nga zaba namiye kozo te yakomye kongero tulaganti akoma okusini nokudamo okuyimba alabidwa ko kuka katambi akasasana ku mukutu ku social media zoko ngayimba akayimba ka winin waje akapya kebaito bajangu mukamanyika nakaliko enaku zino nga akajoga nga banamiye kozo bandikoze natuzayo ku original chandiru oligwe tumanyi wa gold digger owaka na kaimba kanimabu owaka lya kabudowi mabayimba nga basatu owa blue series back in the days so bwacho alabika ngali ready and back for music tufetongera kusabira tusubira ofunye mwe kyo kuyiga mumala kwekola ne mujukira okubuka katusubire kyo kuyiga kifunde dala bono malo okuona tojja kudamu kwe kubisa na kwejjako katusubire esaje tukuweleza odde ku scene odde mo tukubire muziki kuba mu kimaya ono mu Uganda abayimbi banja abawala abayimba ne abavayo ne bafuka ensongo bani bayitimuka batono wane Uganda baso kuba kusaba abayimbi banna okukolera concert ne bakubula okitegera okukubira shio abayimba wala banji ne abasinga bali awo mweyembera abana banja abayimba banji nyo bayitirivu ne tebasobode kuteka omu kono mu industry rogeno kulanga abayimbi abemiddo ku industry bali nga bana batano okitegera tenga nabo gaps weziri nene ezaddala okitegede sija ba mentioning amwe manya abayimbi abaliko ne banji abayimbi abawala olwe byasumbu ebinji bakomawo kasaka kuba tuniye munafu no msajja mukwana anagenda mbufumo geno kweninga pwatu chabala bako people like Princess Amira tosa kumanya waje babulira aje nakuba kaimba kamta tuocha byamaliza yego byokeza so nawe tukusaba bobango nanso tulaga account you can come back and sing koma demo yime maybe obofune kira chono okola naye songeze kusa ku drugs izo zeso nywe ebyokuye kubya obite sina chindi no nyo organization yo ben gio ofuka ambassador biragalagala mubenga tembirwanyisa nenga mwe bale kusaba she's recovering and akomawo tujja kwebaza mvubuka aisi mvubuka bawe viliyeti ya mujja mu Uganda no mtwala omudacho oyo okusoro kubanti munange ebintu bitereza ate omwana dengulu then ne family nabala mwe nabatade sala bulimbulimu abade nga sharing ebintu bya chandi runo kumusabira mukoze chamanyi ne banga muzengulu ze wa Emmanuel Edgar Cliff sala bela okukavao okubanga atete nkanye ebintu bino kubanga bikutukako.